Mwana wange, echo si kya busiramu, busiramu tebukkiriza nti simanyi musajja omu. Ng'agamaza mahale ge njagala butangattako. Nabila ge yasabanga. Kakati nno, byebino byola basome bino. Bible hiyo ya Nabila. Nabila yafuka erinya kiri yafuka. Engwezo n'abaza bazifuluzza. Mubufunze kiriwo kati ndabanga abafungo bano kibandi bade bakwatagana ne basaving enju yabo atebe ya uddemu Nabila ali tebaki ali bafumbe myaka 10 na ngatoya mbero bo kyali mufungo bano bade kya sibasi gaza linyanga sawo ya queen ndi ndi Nabila ne sample sibe bibi nenga kitufu kiri bale kabaya u Canada ne wasa Nabila leted omusajja ne wasa wabira wa police oluze Afande ono gundi ya PC atula wali ye gundi ekatua wali ekatua afande ruweza yakulembeddemu baino okutuka ali basome ndi sebo court order egamba weti omukulu sempa akalize na musomera court order mufulumia azilise buzilise kati Nabila tunidatanga te bawa azilise ere sawezo bali olabye ngoli azilise omwami ne bagati tetujja bisobola bino nabo ne bafuluma ne baddayo ne bagena ne Nabila ne badde ne Nabila kati bana bafamili bagenza okujja okununya Nabila jali nga yatadde yodda sako tuwe bina ne bagena ne bagena Nabila mumanyi ojukile bamukwata jeke mu wiza okuganda wange baide omanya basoseyo Faruku kwa nabade kuwe mufi. Okay. Yemu kwa sosa waka. Dii. Kwa sosa kutufune chiba devu ziga. Their matrimonial home is in Canada. That's on record. Their matrimonial home is in Canada. Kana to wadaba turn around. Ejena gama ti avira wat. Avira wongani. This is not her matrimonial home. It's in on record. Subira no ya semba yoku tegira. Asumro kutilaba na achitegira. Naye okujja wano okulowooza nti agenda kwekobaana n'omusiguze Professor Mulamba Vanasius Baryamureeba simanyi makaga Baryamureeba gye gali oba alinako ennyumba efaanana bweti anaasonyiwa bw'abagirira naye nkakasa nti tagirira aleme kulowooza nti ennyumba tebagizimbya na bigambo tubula abantu omuswayiri agamba nti ennyumba ey'owa ebigambo ebeera mpanvu naye emutagizimbangako. Nobody is Zimba. Amanye wawe yagula, wantagulangawo. Bwe bitye